Aumumbeja kawa kumama sikaba de minister vunazibwa kumisonga zwa president nechibuga Kampala nga yale kulide kurokusato. Ato na kuruwali alabiseko mkoti omulamuzi Christopher Madrama kubigambi bwanti ya gula masumera asatu chokana tasura sente eziri wa gruubu kadelunana ezimobanjibwa. Kaba kumba masiko kuja mkote no chidide bandanyi ni masumero agaitwa Excel Masindi okuli Fred Bionabye, Lauben Manigam Kama, Wilson Biamukama ne Daniel Chiza. Okumulupa mkote ntibakula na yenda ganonga Januari abini kumibili mwenda. Baga muguse ni bakirizi ganyantu wa kusasula mwona kukagazo kacho kaa chale medo kuzima layo ngomu kubobu ategeza. Kama sumera kutuwa gamuguza kubei ya bilioni emu mu milioni bibiri 1.2 billion Uganda shillings. Kuna kutuwa gamuguza ya ino kusasula ko milioni bitano nsavu mutano olwo na ye teyazisasula. Na agenda maso na taking over masomero nebada tukiriza na kubera yo en sete endala milioni mukaga lukaga muzizo yaino kusasura munaku nkaga so yaino kusasura bayi enakuzo mwezi ya 2 mwezi ogokusatu 2019. Omulamuzi ayongeza yo musangu nokutusa nga February 2 omwako ogujja nabalagira okuteesa obula abawa berufumye mukafubone bagamante kabakumba rudenga limukutesa kuno chokanga ye matira muzi abadde agambye soketulabe oba tuyinza okuteesa era n'atuwa obudde okutuula okuteesa na yeye minisita atwematirirako ekyetwagala amasomero gaffe agaveemu kubanga tasobola gasasula kamukumba tasobola kusasula 1.2 billion. Aneti Nalugwa yakusakidde gwe lino Club Kede TV.